Mwami Matthias. Ekyamazimanze nawuliriza ensonga zammwe n'empulira buli kimu era buli omu nenfuna saidi ye. Ddala ddala omukyala oyo w'obeera naye mwe yeeyisa ata. Empisa zembi nnyo. Kubeera nga bw'obimanya atulugunya omwana wange amuyisa bubi. Aziramu nga bw'ayagala. Kubanga mbeerawo ne neewuunya. Nina obona obuvidiyo bwe nnina ku ssimu. Owulira bulungi nnyo. Nga ndabira ddala oba omukyala wo. Sorry. Nga mubeera ewaka. Naye gwe omwana wo laga ofaayo nnyo gy'ali. Era ne mukusiibula olaga omusaasira nti mulwadde kino na kino na kino. Ka vidiyo ndowooza okalaba. Kalaba. Richard. Singo kendeleyo. Chogendo kora. Omara kwa sevinto. Togenda kwa zileyo. Olide. Mama genda jikora. Olide. Mama genda jikora. Na ye, echine chenebuza. Wacha te ye mchala wu. Aba munyivu Eva. Kuba ndaba yavayo mchisenge. Na je wa mutabani wu. Richard, okola ki? Kino nga ekyo ky'ozeza. Ova kinyweramu mazzi. Obadde obedde oli eno ng'ova kunywa mazzi. Yanguwa kino obale okyoze, owulira bulungi? Ebidomola nga temuliimu mazzi. Kale yanguwa, taata we yafuga wano. Yimuka. Amazzi njagala okakime byonna nga bijjudde. Kati obadde ogenda kima ebyo byokka. Kati njagala ne muntu ogirabe naye ongejjudde. Yangu watatawo si yafuga wano. Yangu njagala mazzi. Ebintu nga bw'obimaze njagala mazzi. Taatawo wano si yafugawo. Nga mutuufu mukambwe nnyo. Oyo omukyala. Mukutulugunya omwana wange era bye bimu ku ebyo byola bimazeeko n'omubiri. Tulugunya omwana ng'okufa obufi. Kati ate kinneewuunyisa ekirala nti bw'olaba gwe ng'okomyewo tokkirizibwa kugula kyonna kimu waka kubanga n'amaseffuliya g'okomyewo nago ate ndaba agakugobye. Nkugambye. Watandika ddi ogula ebyamaka? Ntamwe nungi bwe kati mbadde nze njirako. Watandika ddi ogula ebyomumaka? Anti omusajja bw'aba alina gy'ava n'asanga akamaka n'abayimuka bye. Gwe watandika ddi kati ye? Bulijjo gwe obigula ze nfumbiramu gwe ozigula. Essaawa zino oli ku masimu ate oli kwekazaakaza. Simanyi okukyatinga n'abasajja bo. Oli ku babaawo. Kuliko ekikumi kyo? Eno kuliko ekikumi kyo? Mwishifo chyo kunti kuleta mujenesi. Kulike chikumi cho. Nze sora kutikula kuba saji. Ene tamu mungu. Saji kutumie. Ochitegera bulungi. Ene tamu nene wete yu. Saji kutumie. Wete kateka kola maka. Ochitegera. Jiwumu ulizeko jokolachi. Ene tamu mbale nene. Sigi agala. Mwari kwati demu sori. Okuva kubino. Okuva. Okuva leero sigogula ebintu wano ebyomu kisenge ebyomu nyumba nza ino bikola ki obigula evo okuba oli mukuteekateeka maka mapya ongamba olwokuba nkusanze mu nsobi teri nsobi wadde okitegedde funawo gyumuza nagikutumye. Ene tamu jesi kwangi yo ayita kwa uchiyongo. Tomalira budde funawo jiwumuza. Ene tamu muwe. Tomalira budde funawo jiwumuza. Tomalira saji kutumye. Era todamu gula ebya uchi ebyo munju muno. Si gwo bigula obanga ko wokoma. Oyo omukazi nga bwomala bimpisa ze bwatyo. Kwe gamba ye bwanda biradara ayaga kunyuma buki. Bunyuma ayaga kufuka nge wakayi musajja. Kati bakuletera omukazi. Na kurumba mu kisenge nayagala kubeera naawe lwaki wamugaana gende n'ebyokola byammwe owulidde nze nabeesonyiwa mu nveeko owulidde nedagenda genda genda bweri nkugambye gende eri
Saga, lwaki tuyagala kukubeera na muganda we nga bwakugamba? Sisobola, edo naku n'olumu. Ayina buzibu ki? Sisobola kugatta mugugu na mandwa. Toyinza kuddira ebyokola byonna obigatte wamu. Wuyo juzi yabadde naye yennyina ngwa mbulago. Sibayagala kwefuna nti yennannyini wo kati. Muzayaga muzalemu omwana. Tekisoboka, edo naku n'olumu era tekiribaawo. Kati kakati njagala tugendeyo, abantu abo tusotinga zino ensonga naye teri byakulwala, teri byakuyimba. Kitegedde? Tubeere bakkakkamu. Ekyo tukikoleko kiggwe. Naye nga era nga kale. Mwana mutudde muli mu ŋŋambo. Kulika yese. Muli wano mutudde muli mu ŋŋambo munyambe munviire muve wano mutambule mugende. Muve wange. Ate tula. Muve wange mugende. Mwana wafena. Ah, muve wano mukwate kulya mutambule mugende munviire. Temumpulira kye njogedde. Mwana muri mungambo samwe mororo ono ye yasuka kwa kunya mwana wange bunaku buna mukwate ko muvire muve wani wange mtambe mugende muve yo baba chichi che tuliko wani mukwate kulya muvire mugende mbagaye mukwate kulya muvire mugende mwangu no gasina basamba samba tujja kuva mutyava mukwate kulya muvire mugende tujja kuva mukwate kulya muvire mtambe mugende menya kupata ono muganda omulaba abonya abonya mwana ange bunaka muchinyanga chinga buzina ku akwate kulya Eh bien, Mutabara mufire mugende. Baba ono msaja gomuleto kumanyira. Twagala biwandiko byawa. Mama, wano uwo. Ayo mbayagala mwana, nzize muzalira no mwana amuganye. Chicho yaba. Baba, baba sokile kangwagala baba. Baba biko nda. Twagala. Linda ko. Nda se. Linda ko. Twagala. Mutabara mufire mugende. Linda ko. Se. Umbulya bungi. Nkulira. Banvire wangi bagende. Tetujja genda. Ekirala ekyokubiri ekiriwo. Mwagaki? Biwandiiko bya wano. Mwagaki kose nemeka. Byamu. Eh? Byamu. Ojja zimanya ze twateeka. Mama so. Waliyo ya kutikira matamu. Ani bavuma kubutikira matamu. Wamune tawano kujo omwo. Ani. Okumeza chacho mujano munjo. Ani. Okumeza chacho mujano munjo. Ani. Okumeza chacho mujano munjo. Ani. Ojja mvira bwerere deri. Ani. Deri deri deri. Soko kendeze ebigambo byo. Bagenda kukubira bwerere. Ani bani? Kati nyimuse. Ajja kufira bwerere. Ani nyimuse. Mwagaba kufira. Obeja sirise. Obeja sirise. Wegwegwe. Linda kwa kube. Linda kwa. Obeja sirise. Bafira bagende bafye wanga bagende. Tosobola. Tumbe bagende. Soko kaka. Tosobola. Gobo vao. Bale mesiza makaka ngi. Nani sasa uzi kwa bafira. Gobo vao genda. Gendo obo genda. Mama. Gobo vao. Obusungu linabundi. Nayo gana kwekubira. Tutia.
ye ya vila ko sister ange mbela mwali nzize muwa mwana ye kalakasa ayagala tujja mu mali yafu te tujja vam sebo abana amba ina lewa wachi ndaka mpuye burunji chichi kakatu wano wano nsaze wo mka ngenda tunda wo ye chisoboka ngenda tunda wo ntambule ngindi kati kakati nyabo kati gokogere nyedo bozi usinzira kuti kukwamanyiro ka musajjo kama nyicha ayagala ayagala mwana mbalina ne baba chikumi mbalina onobawo chonna cha chiri cheyeta gatoeta gamwana momlala kwagendo zalo gena muzala musajja munno nze siri mukazi Kantundeo, ndaweo muna gendo kukuda okumanyi. Oh, tunda wo. Kantundeo. Kantundeo. Kakati, ma'am. Oh, tunda wo. Wano wa Muganda. Iye. Era, Muganda ya kumbirono bawa. Bawa wa Muganda. Bawa. Kati gubu sungo obuja wa. Waba wange. Yari njiri lo mfumbo wa Muganda wange. Nyamu jamu wano. Benna. Nyamu jamu. Benna wa fei. Atala kala mule kao. Omlela kala mule kao. Orede chiyeyo nonela mukusoka nga alumba ufumba bwa muganda ngo mujjamu amulete wano ayino kugumira byonna kati kolwanira koli bwe chiri ebya muganda wange biba bya kati muganda omanya mastura omuzego okolo mubi otulugunya omwana wo musajja okutulugunya kitegeza okutulugunya cheche cheche amubonya abonya okuyigiriza omwana emiri mukutulugunya kibachi akerati lao omwana yachira batya wano waliwo omukozi atulugunyizibwa atulango uwe Neka tigobusungo. Tumu yito mlabeya. Omwana bwafanana bwali, omwana gwe batulugunya. Oh, sobola okulana n'omusajja. Lwaki baba kuba bulijjo? Muvire. Kantundewo. Kantundewo. Sebo. Nina tundawo se. Sebo. Nchimanyo oli mukambwe, oli munyive. Neki neki ndo musajja wa batunda. Kiregeze mwera sigala mu banga. Nga tunda chi. Ayi nenda galo yawo. Ojise simu ya Musa ontagana gana kuduka aji. Ngenda kutunda wo. Yakula wabirangula. Ajie. Jango tunde. Kale gendo tunde. Jango tuku. Eh, cha te kuzibanga te bampa de sedi. Oh, nenda galo yawo. Nana kula guzempe wo. Gona chimata guzempe wo. Oh, nenda galo yawo. Tata. Bina ebintu, mama. Ekintu chokoze kibi. Okwagala okulwanisa mulamu wo. Ate oba tategeera. Bwaba yeemazeemu ekitiibwa kyenze kukolera eki. Bagambye tubuliddwa abatwagala. Tukuyambye tujja tukuzaalira tumalamu magezi. Mugende mwabo. Baliruddawa. Baliruddawa. Wali omunona mufumba abawulu tebaliyo. Kampatunde. Ndabeje mwena ng'amwaliya. Tundawo. Wano wafe. Nebo we kanika. Wano wafe.
Kiri zonza ale kwa abantu choka. Tasobola. Ngena tundawo. Oyine ndagano yawo. Ngena tundawo. Oyine ndagano yawo. Bwale te kuzimana taka desse. Oyine aha mugamba atunde. Ayine ndagano yawo. Kuwa wanato inawo mwana. Ayine ndagano atunde. Ayine ndagano yawo. Leta abaku. Obudde. Otunde. Obudde kwa malira. Ngena tundawo. Tundawo. Kakati. Okumalirize nsonge. Omuchara ochamweta akatu chamweta. Sicha yagara. Hmm? Sicha yagara. Boto una wane wantu ogena mwa ko percentage. Sina chimwade ne chikumi. Ndiro muyaye, ulira omubbi. Uyi, ulira omubbi. Ze yakere cha enda ka mwele yogera ndi. Ani agendo kwagala, ani agendo kwagala omukaza ataza. Ngakwa ali mulangi. Ani agendo mwaga ataza. But you know, aja kuba nsinzi kitegeza nawe begamba nzenze nganze masi asinzenze nagula na mateka je gali omkati wa malambula mbwa msaje miaka 5 afuna omukati kati nawe byabado jia ojo kuna mukabera oja bitu wa nawe gade kuleta oja bitu zenkubu nigwe nawe kati kulwana ngani nzize ntereze kizibwe kitabanya bakagano mwana gwenzizo mu kati ayagala mujeri seja kukiri atoba ayagala zala chawa dagala atoba ayagala zala tagala mwana ayagala mwana bwetu yitegere lango no gwazo mwa katumalira buti kitageze bigenderera ya bidala bidala chimanyi tono muchala yali arumbye bawo mu kisenge ne kwa mulumba ne kwa musanga mu kiyigo okitegera feche twagala atena ajja kunzalira mu mudiro ba mu kisenge najja kuzala mwana kakana ozaro mwana omufune gwononya atabonye chwa omusa apoche mwa musite tena nakunirana sebe sebe nene toyina kunirana olide kuzira mula nze kwete nakunirana olide sebe la yeri wena wasi omusa afukata chachi abachimara yo Mugene. Hoja, eh? Mbasa chachiramba. Mbasa chachiramba. Gwene mukala mugenegenegenere mumvira mubira ndikali kali. Ah, ndikali kali. Omputu mwana, omumpotya. Tugenda fuka mama ni tata. Chokwe. Tekisoko kyeje tekisubira mbirozi ne biroto bichijemu. Ochuide, chijemu. Genegenegenere twato twali ne no no bune ne mutali mu. Ichobusirisu. Kwe gende elimu pale usiwa mwe chikacha. Gende gende mpale ni usiwa mwe chika. Ah. Gende. Nze sawa sa chikachi ramba. Ulide. Na besu nywa. To ina na kumuse mende kutu waka dodo kumuwa uru. Chira wa matu. Gende kwa. Kwale nyebi mwagi. Gende. Chikazuwe vya. Nawe tula. Gende. Nekanawa. Gende. Mvire. Nze sajia kunona chikachi ramba. Mkugambi. Nase kuzala. Mkugande nesonywa mundeke. Sanja kuwasa mkuru na muto. Mchikacha mbana amira yu. Obaba baranti nze nubawa samu ina mwina mchikacha. Mwuzijia kebiyo kwa liyamu. Mwabe mundetamu. Mugene nebiyo kwa liyamu. Chisoboka. Sisobola. Sisobola. Katika mpatunde. Ndabeji muna damu. Wanitama mbuba. Tosobola. Nyana tunda.
Sebo. Nkugambe bigambo bino. Tosobola tu. Ewantu. Ewantu. Ma. Ngobuli. Ensonga za munku asina kubanda bila dalo musajja agena batu. Enaku te kwata. Tasobola tu. Kwata eri mmanyaga. Tasobola. Enda mmanyaga. Mmanyaga. Tasobola. Oba gago, oba gani? Tenge ya chaka za tosara. Ya chimanyi na hizi wangu inajugula. Takulimba. Ero siya kwa na stafu ere manjikipa. Ne ero si. Ne chairman ya kwa siya kwa ya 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 kwa ono mchala lwachi ile dobozi ya wali oba dekona emu kwana sibira akona emu kwana yesu mungu lwachi dobozi ili kwa mungu bamuleta muza simanyi mungu muzali mu mwana ero jja kumalonja gali kumpaka nne ojja kumalo kirize tuzalo era jja mwagala ojja kumalo kwa chengana mwechi tuzale sina chengana mwechi bagale bizibi yao yo nabyenda zemba byeti kwa ah tatulina nyoche tukwetaga ko tetulina twagala mwana ntundao ere nchenda gane ka Jirete. Toli nacho inachiri yao chaman. Jirete bobo. Wasi nache nino wachu wakizo. Tukumbara mwaka kajanja kaku ingiza makaka sister wangato ya galo kumusula u. Toli nacho ino inachiri. Kakana ozalo mwana. Tachisoro. Uchulide. Muzi. Na emo choye ngenda wangiro msa jono kuzara. Ngenda tunda. Ewa. Wano tunda u. Muwa giri. Kwa Mungoli wa dembe. Kumange naisa jamwe isa. Oli wa dembe. Tiri munga wali chikumi. Ochitegero oli wa dembe. Kachina na kumi. Nebo wame chiamani wechi arochi nocho nanga yega seko. Bona mubaiti. Bona mubaiti. Wa dembo zara na iwa notajia tunda. Mwesi gachi. Mwesi gachi. Tajia kwa mchila ba. Mwesi gachi. Ojia chila ba. Ojia chila ba. Ojia chila ba. Ojia chila ba. Ziba limba. Ojia la kazi. Yoga sanga kumulia wa. Bari mwogo. Woruva wo. Mwogo tambla ngoja urago. Omuli mukati gwennine sawe no kunonyeza sister wange mwana. Ngo simuli. Gwennine. Gwalina kutula wano wa. Okola muli muchi. Nze ndiwo kubibita musajja wa fetu zale. Sister wange amzale. Kati nze mbako. Sicha yagala bidala. Ojja kwagala ta. Ojja kwagala nze ngamba wesulise. What it is? Ojja kwagala. We munzi se. Kati oba okunganya chika chikunganya. Akajogo kukakozeki. Mwaka tukunaisa jawa isamu na yagano kubo msajia. Amu kute. Ate kukorelechi. Ebi wabulu njibwe bigana baku wabukubi. Nebo ogonda tawuli. Nono nyaneche we gonde zako nechikubula. Kani nosala ukuba mkubi. Hei. Abade ya mpa mmele uba. Mwechiba chechiri u. Cho inokula. Bada wachaya wafiri. Katika katika. Tawali ya ina. Esati yo musajja mujiyuziza ogira mujiyuziza ojawo mujiyuziza bavire omuntu goyirize sati goyagala akufumbira omufumbira nanti era yino tewedeo tewedeo nanti era ulira bavire segawa segawa mujiyuziza segawa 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 ulira omusajja tebamukwa segawa ulira ulira ebyo bulinji bwe bigana Ochitegera kati au mubadde mu byachi mu byalutalo kube byobulunji byaganyi kitegeza kyetwagala tagenda kikola ki kati maliriza ne gambo byo obunzi kotya imponzi sengamba bwenti eh wanote tuvalu era agula wala agula mpewo kubenda gano eri mu manya gafaba ne chairman yateka kochi stamp muganda wo sinza kubuza kyo obunzi senacho kuwanga wano ndoza gole kanira koli ne mwali badde mukaka musina kindi muganda wuyu wali badde mumuli no mumuli le chokola ensonga zonezi batawanya zona ze batawanyizibwa nzenzimala zonezi batawanya bwabango oyo musajja taina kigenderera kilalanga ayagala mwana ngatenza Chitegeza alikubira. Lwacho uwewana nina bana. Anji ine zara. Lwacho kane wesiba kwa abo biwazali. Nene siba kwani. Kwa abo basaje biwazali labana abato. Sister wange wabo bulungi. Nange mba ngenda kuba bulungi. Sigenda kukiriza musajja ya mujoga. Na mujambu fumbove. Na mnimba limba kula boti. Amazo musula musori katisawa zinareka wongo kasasiro. Mbu agende techisoboka. Mwami sega, wano, nina tunda wu. Kati kakati,
abachara twaje tugenda kukanya nabo ndoza katsoke tulabi kitugenda maliriza nacho ajamwe kuba mwemwe sorting efewe wetu tetuva mami mafias everybody yo birabi kati tuunzike nachi kituunzika nacho nze ngaze wali ndatundawo endagano zaawo nzina era si gamanti zirino kujja ko namugana iwe nazo we yazitereka era kutandikana n'ekyandeta barambuza nkokola zini okulambula omwe omuchara nakkiriza kubanga ndaba mukana ajja kukkiriza kumba kwa taina endagano ya deneji ne endagano zenzina endagano zenzina nazo omuganda wange era yasi yasikoma taina chiwani kwa deneji muchayi naye taina wanyisa gani ya yabunda chikaneji nze wano kutandikana n'ekyangu enda kulambuza we era ngenda kutunda kwa tekoja mu mvi ta kolo rutalo taina rutalo agenda kola taina ndagano taina chanyiza kulemera ko ngabwe kugayikize masi yasinze na gulawo amanya gogera nze tegogera yige okay teri atachimanyi nechemana chikola chi achimanyi ndagano njina yajisaini ngako katenda gano bwe najua mukwanda wange najitereka nga mazo kulengera ntamina ko bibba nenge muteresa kate sawa zino nina kulambuzawo kana nga jene ndagano naye abantu abo tebayongera kukola ko rutaro tebaina rutaro bagana kunkola ko ngenda bavira ngende ngenda bavira ngende yo mchara gogendo wasa mufunyi mchara bagenda kwasa nabadde bayina gubadde bafunide nembadde nkyamunoonyerezaako ti muganda wa ekyokulambula waneno ndowooza sigenda kulekerera tugenda kubeerawo ffenna kubanga bino ebintu kati byetaagamu ne poliisi n'akakiiko katuule kasalewo ku ttaka kubanga bino ebintu biba bulabe kuba kati singa oba kujja wekka era bali badde bakolako obulumbaganyi sinakindi wandyesanze okoze eki okubyeko omu okitegeera kati mbadde nsaba oba ojja enkya ntegeezaako ngenda kubeera ngenda kutegeezaako kubanga olwedde propati yabadde amangi agenda kuleeta abalambulawo kale nkyenja kutegeezaako mu budde bukyali basobola okutuuka oli ku Uganda lifestyle obirabye buli kimu nga wekitambudde buli kimu nga wekigenze yeefunamu kyakuyiga ki olabyemu ki omukyala mukambwe naye n'omusajja tagenda omusajja ayomba omukazi ayomba kwegamba ne bikusobera n'osoberwa ani mutuufu ani mukyamu 0 7 9 8 5 2 kusala mubiri kusala lubuto kusala mikono byonna ogenda kubanga ofuna eddagala erya abo erigenda okukolako obulungi ennyo nnyini ddala era nga lisobola okutuukako yonayonayona mu nsi gyonaaba oli oyinza okugamba segawa saagala kundetera covid aa eddagala lisobola okutuuka gy'oli mu bufunze delivery ekolebwa kale